twagala ensi yaffe ekulaakulane, twagala ebyobugagga byaffe bituyambe era twagala ebyobugagga byaffe bikozesebwe. Museveni afuba nnyo okubagamba Bobi Wine ne banna ba NUP batulemesa okusima amafuta gaffe. Yasooka agamba amafuta ge bwetwamunyigidde mu nsonda kati agamba amafuta gaffe, naye nga mukimanyi ndi Museveni ebyobugagga by'ensi yabirabanga bibye na famire ye. Mwali mwebuziza Golodi owe Kalamoja yalagawa era yayamba kya bakalamoja. Museveni bwe yalaba Goldi ali Kalamoja n'ayita mukazi we ku birthday ye n'amugamba akuwadde Kalamoja ng'ekirabo. Era mukazi we nabatekawo ne ministry ngeno ministry ye Kalamoja byenjogerako lulinga lwali naye bituufu. Balaba bamaze okubba ekimala ne bagamba tutuuse tutekeyo malala abantu bajja kufuuka. Olunaku lwaleero famire ya Museveni yesubula Golodi, bw'atabeera ye aba mutabani we, bw'ataba mutabani we abeera Sodo. Gende mubende ebirombe bya Golodi byonna byonna bya famire eyo, bwe batyo bakoze ku mabo, bwe batyo bakoze ku byobugagga byonna byonna ebyomutaka. Ekyo kikulaga nti bwe batyo bwe batekateka n'okola ku mafuta gaffe, ate sente z'amafuta nyingi. Nti singa Museveni akwata ku sente z'amafuta ezo, asobola n'okula ebyokulwanyisa ebya nuclear naba nga takyagambwako. Ensonga lwaki twamutebuka era twebazaga amawanga n'okusingira ddala njagala okwebaza bonna abatulaba bannayuganda abawangaabaali mu mawanga ag'ebunaayira, mwebale nnyo omulimu gwe mukola. Basebo ne banyabo mwe mulwanaano nene bannayuganda abali e Bulaaya balwana. Tekwakunyeewo ng'ekyomukisa yes yetuze tusaba amawanga gana gakulana baze ebimu babikola. Twabasaba basibe nati ku batemu bwa Museveni nga naye bwomutwalidde ne mutabani we, bakasibako nati batono ba Abel Kandiho bakayula nene Museveni ne mutabani we nabo twabaagalako nati. Ekyokubiri twabagamba temwesembereza temukola bizinesi na mutemu kuba Museveni terrorist. Twabagamba temukola business na terrorist government era mwalabe mu kiwandiiko ekyafulumye mu paliamenti y'amawanga ga Bulaaya ensonga ezasinze okuyimiriza pulojekiti eyo. Esooka kulinnyirira ddembe ly'abuntu. Eddembe ly'obuntu mwe muli bannayuganda basukka mu 10,000 be bajjako amataka gaabwe. Mumanyi nti bano abantu wabaawo pulojekiti ya luguudo. Nebeeguza amataka g'abantu agali mu street wage then ne bajja ate nti bagaguza gavumenti. So bwekyo bwe batyo bwe baakola ne ku mafuta ne beeguza mu layini eyo, ate ng'abantu beeguza ettaka lyabwe ne babasasula na sente babajjako na lwampaka. So ebyo n'ebirala bingi nnyo bye byasinziddwako ne bagamba eno pulojekiti eyimirire. Basema ne banyabo pulojekiti eyo eyimirire. Omukulu agambye atya? Ebyobugagga byaffe tubyetaaga ng'eggwanga naye tetugenda biteeka mikono gya mubbi. Tetugenda biteeka mikono gya mutemu. Nga n'ebiwandiiko ebyamafuta, endagaano z'amafuta temuzimanyiiko basemo ne banyabo. So temuwuliriza bano bwe bakozesa, tebagala nnyo okukozesa abasoma nze ndi profesa zaani. Tebikwata kekikwatako obugagga bwa ggwanga bulina okugasa kuba gwe ne Museveni mwenkana omugabo ku Uganda. Yeah.